bagenda kubeera batya. Aya obudde bonna bonna ne balyoka bayingira neighbor. Ye Dolobondo and Double V. Hello. Hello mama waife. Nsasula akasente kange. Wajja mudembe wange nosaba obuyambi. Wangambo yagala kadagala obe wamanyi mu ggwanga naye. Wekyanze akasente kange yagala okalye. Sandyagadde okutwala mu b'amateeka naye. Kakati ebintu naawe olaba ng'obitabudde. Ate bwe binaatuuka eyo gy'okolera bigenda okuswaza. Kati onswaliza ati nga ndi munene mu ggwanga. Abamawulire ogamba baaki nga byali byaffe babiri. Kati laba bw'onnyonoonye n'abantu bange bakitegedde. Nze nja kukukuba olugambo lwolwo. Nsasula akasente mami. Ekiki? Bino bijjamu ekyejo. Waida ne kuwa obulezi. Okoba ki? Ng'oyagala obeere omunene. Otya? Nsasula akasente nnyabo. Wanje? Bino bijjamu ekyejo. Eki? Waida ne kuwa obulezi. Okoba ki? Ng'oyagala oba omunene. Nja kukasukira ejjadu ey'omu Paalamenti. Nja kukuswazaswaza. Ojja kweyambula. Nja kukasukira ejjadu ey'omu Paalamenti. Nja kukuswazaswaza. Ojja kweyambula gwe. Ng'onswaliza ki nga ndi munene mu ggwanga? Ebintu byali bya babiri temwali mu bangi. Nja kukolomera nkukoona amagulu. Kati onswaliza ki nga byali byaffe babiri. Abamawulire oyita baaki nga byali bya nkukutu. Sasula akasente nnyabo. Ekiki? Bino bijjamu olwali. Waida ne nkuwa obulezi. Wanje? Ng'oyagala oba omunene. Okoba ki? Sasula akasente nnyabo. Wanje? Bino bijjamu olwali. Waida ne nkuwa obulezi. Otya? Ng'oyagala oba omunene. Yesonyiwa. Tonswaza. Era ngenda bagamba. Nja kukuswazaswaza. Okiraba oyige.